Okusabira binganda za bannakibiina kya National Unity Platform abafiira mu kalulu k'omwaka gwa 2021 okutegekeddwa ku kitebe kyabwe Makerere Kavule ng'okusaba kukulembeddwa mu Reverend Father Angelo Kwairoth ng'ono mu kubuulira asiimye bannakibiina olw'okujjukira emyoyo gya bannaabwe. Asabye ab'enganda zaabwe okusigala nga basabira ekitangaala ekyolubeerera kibaakire batebenkere mirembe. Oluvannyuma ab'enganda z'abaafa abaali mu makomera n'ababuzibwabwo boogedde ku bibayitamu, bwe batyo ne basiima abazze babadduukirira. His Excellency Robert Kyagulanyi and the entire NUP family for supporting me since I got this problem. Era singa siti mu rubongoya. Singa simanyi kubanze emikono byansanyalala. Faizo Kibirige ne Isaac Tomusange basabye bakulembeze bulijjo okujjukira ng'abantu bano. Basabira abantu baffe baafa nga bakibalama baabula ntaana abalala bangi. Abasibiddwa babuziddwawo ebigendererwa byabwe bye byali. Tebebuka bakozesa bukozesa tudaati wabali tukole ebirala tubeerabire. Nyongera okwebaza abakulembeze b'ekibiina olwa support oba obuyambi bwe bawadde eri famili zino. Naye nga nyongera okukoowoola bannakibiina bannange bannaye tuveeyo. Abantu bano tubalabye amaziga mangi. Babi Utungo Kyagulanyi asiimye bonna abazze badduukirira abantu bano. Njagala n'okwebaza ennyo ennyo ngeri gye nfunye akakisa taata. Abantu bonna be nali ntuukiridde ne mutuwa ssente eziweerera abaana abo. Kyagulanyi atabukidde bannakibiina abafuuse ekyesirikidde mu kujjukira abantu bano so nga baakola kinene okubatuusa we bali. Mubalowoozeeko mukole okusalawo nga mumanyi nti musalawo mu bifo ebyo abantu gye baabateeka. Asabye ab'enganda zaabwe okusigala nga basaba okutuusa lwe banaafuna obwenkanya. Temuggwamu maanyi, tetugwamu maanyi fenna. Tusigale nga tukyasaba Katonda nga tumusaba obugumu, nga tumusaba amaanyi, nga tumusaba n'obusobozi n'okutuwanguza. Oluvannyuma baweereddwa obuyambi omubadde omuceere, amatooke kw'ossa ne bbaasa. Ndamulira David Tamale yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.